Atwaba omulungi kati wano tuli emanju w'ennyumba ya Fullstop. Osobola okulabayo bweti bwefaanana emanju waayo. Y'ennyumba ya Fullstop eno gye twogerako. Emanju waayo bweti bwefaanana, bweti bweyimiridde. Osobola okugiraba ennyumba muzigo gwennyini okutwaliza awamu. Muzigo nga enjogera y'ennaku zino bweti bwefaanana emanju wano. Wano nga tulinnya ndoza amaddala ogalaba nga tulinnya emanju bweti bwefaanana. Ndoza ogiraba. Luno lwe lukuubo luno lutuyisaamu mpaka mu maaso. Ndoza olulaba era bwe yatulambululidde. Ekisenge ekisooka kyekyo ndoza okiraba, kisenge eky'abaana be kyekyo. Tuli mu crib ya Fullstop. Ekyo kyekisenge. Kakalo okalaba, kalangi okalaba, gakyusizaamu, so ndowooza olaba. Ekyo kyekisenge nga bwe kiyimiridde. Ebisenge bye binene. Si busengesenge, ebisenge binene. Ndowooza osobola okukiraba nga bwe kiri. Kiriko eddirisa liiryo ate era n'oluggi lwakyo lwe luno nga bw'olulaba. Olwo lwe luggi. Ndowooza olulaba. So ekyo kyekisenge kati tukifuluma tuzze mu lukuubo. Ndowooza olukuubo olulaba lwerwo. Eri gye nkulaga awo tuba tufuluma. Naye nga kati ku sayidi wano oluggi luno olulaba we tuli wano. Eyo ye master bedroom. Ndowooza ogiraba. Olwo lwe luggi. Ekinyolo ndowooza osobola okulaba ekinyolo gye kiri. Kandukuggalireko osobole okuba ng'olaba bulungi. Luno lwe luggi. Ekinyolo kiraba gye kiri. Kiikyo wansi ku master bedroom. Kiraba kiri ogirungo. Kinyolo kyekyo. Sayizi ya Fullstop gimanyi. Ensonga lwaki ekinyolo kiri bwe kityo. Ndowooza oluggi olulaba gye lukoma, naye osobola okulaba omunyolo gye guli. Ndowooza ogulaba. Oluggi luulwo olutandikira awo, kinyolo kiri awo. So eno ye master bedroom ya Fullstop gye tuyingira. Ogiraba. Tuva mu kuubo wano tujja tuyingidde. Eki ye master bedroom ya Fullstop. Ndowooza ogirabye. Mulimu oluggi wano. Ndowooza oluggi luno lujja kubeera lwa shawa. Shawa awo kubanga shawa weeri, naye ng'eyo ye master bedroom ye nga bw'ogiraba bweti bweri. Eddirisa liryo kweriri bulungi nnyo era nga kino kyekinaabiro. Ekinaabiro kiraba. Kyekinaabiro. Ozo okiraba? Kyekinaabiro ekyo. Si kitini, kinenemu. Kinenemu. Tekinaba kugwa naye nga kyekinaabiro ekyo. Eddirisa liri awo. Noba ng'olaba ekisenge kye ng'awo kiri. Kale ndowooza okiraba bulungi bwe kityo bwe kiri. Kati ffe tukifuluma. Tukifuluma. Bw'oba ofuluma ndowooza olaba enzigi arrangement gye zirimu. So wano bwe tuba tufuluma tudda mu lukuubo. Buli w'odda bw'ofuluma odda mu lukuubo. Kati luno lwe lukuubo lwawula
okujja eno emanju ne ku master bedroom ye nga full stop ndozo olulaba lwawulira awo luno lukuubo ate eno master bedroom. Kati wano tuba tulugenzeemu nga tuzze mu ddiiro. Tuzze mu ddiiro. Eddiiro lino lirinze ka tiles nga bw'abagamba, era bwe batadde ebikola byonna biri wano ndowooza obiraba. Lino ly'eddiiro nga bw'oliraba. Eryo ddiiro ddene bulungi, tosobola kuliyisaamu maaso. Luno lwe luggi olutuyingiza mu ddiiro. Ndowooza olaba ekimere we kijja okuba nga kitambulira awo okutwaliza awamu, lukuba olulaba. Mu ddiiro wano lyawula n'ekisenge ekimu. Waliwo ekisenge ekiri wano nakyo nga bw'okiraba, olwo lwe luggi lwakyo. Olukuubo olw'olulaba, olwo lukuubo olututwala ne lutufulumya emmanju ate era ne lutuleeta ne lutufulumya mu maaso. Naye nga wano ku ddiiro waliwo ekisenge kino nakyo kiraba. Kikino we kiri akuba nti kirimu akazikizazikiza naye nga nakyo we kiri wano okiraba. Kino nakyo kisenge. So full stop ayimiridde, ennyumba weeri eyimiridde. Ekyo ky'olina okumanya nti ennyumba eyimiridde. So kino nakyo kisenge nga bw'okiraba. Eryo ddirisa. Ndowooza okiraba bulungi. Kyagadde nkibakwatire wamu ku wamu, buli wamu. So kyekisenge ekyo nga bwe nagambye kyekirimu ne kano akatuli ka siiringi. Kisenge okirengedde. So wano nawo tukifuluma kati. So kati wano we tuli tuba tufuluma. Ennyumba tuba tugifuluma nga bw'olaba. Ndowooza olabye ennyumba yonna ogyetegerezza bulungi okutwaliza wamu. Kati awo tuba tufulumyeyo, tuvuddeyo nga tuzze wabweru oba tuzze ku balcony. Yo ye balcony ya full stop nga bwe yagamba, ye yanjawulomu. So tuba tuvuddeyo nga tuzze wabweru. Tuzze mu ka balcony ke. Balcony ndowooza ogiraba wano we tuli, ye balcony. Tuli mu balcony wano. So naye okirabye balcony yeeyo. Ku balcony wano olaba balcony ya mulembe ate tennaggwa bulungi, bakyagitereeza kubanga ogiraba. Saagala gikuwa nnyo kuba ekyagenda mu maaso n'okuba nga ekolebwa. So ye balcony. Tuzze wabweru, tuli waweeru kati ng'enjogera y'ennaku zino. Ndowooza osobola okulaba ennyumba nga bw'efaanana, mu maaso bw'etyo bw'efaanana. Bwenkuba ku close up bw'etyo bw'efaanana nga bw'ogiraba awo. Bw'etyo bw'efaanana nga bw'ogiraba okutwaliza awamu. Eyo y'ennyumba ya Kizito Dani nga bw'ogiraba. Ennyumba mu bujjuvu bwayo okutwaliza awamu.
So gano ge maaso gaayo, we mu maaso waayo. Manyi Oluganda nalwo luzibu naye nga awo we mu maaso g'ennyumba ya Fullstop. Nga bw'ogiraba bwetyo bwefaanana. Teri ataagala kubeera na kintu nga kino, ndowooza ogiraba muzigo mwereere nga bwe nagambye. Ka design nga bwe yakaagala, ka kala baakakyusizaamu. Y'ensonga lwaki ndi wano olunaku olwaleero okwongera okulaba mwattu ebikyuseemu mu ntambuza mu nzimba y'ennyumba ya Fullstop. Basically yeeyo nga bw'ogiraba. Eyo ye UG updates mwantu nga tukutuusaako buli kimu kyonna nga bwe kiba kitambula. Likinga, subscribe, follow UG updates. Ate nga ne ku TikTok gye tuli UG updates official. So osobola okutwegattako ne tambulira wamu ne tunyumirwa wiino content ku content nga bw'okitegeera.